Mukama yebazibwe nnyo, njagala okwebaza okuba nti nno musazeewo okussaako Delta TV. Kye mukola kye kisinga okuba nti nno kya magezi era ekigenda okukyusa obulamu bwammwe. Amannya gange nze Henry Kibirige. Henry Kibirige nze CEO wa Sophos Consult Limited, kampuni ekwasaganya ensonga z'amaka mu Uganda okubuulirira abafumbo n'abaagala n'okulaba nti nno bateekebwa obulungi okuba nti bayingira mu ekyo kye bagenda okuba nga babeeramu obulamu bwabwe bwonna. Olwaleero tugenda kuba nga tuwogera ku kye tuyise courtship. Courtship y'embeera abaagalana ababiri, omwami n'omusajja, omwami n'omukyala gye babeeramu nga batambula mu lugendo olw'okuba nti bafuuka omwami n'omukyala oba bayingira mu bufumbo. Twagala okutunuulira ensonga ezeetaaga okwekenneenya ng'abantu bano bali mu courtship. Era ntera okugamba abaagalana bano, ntera okubabuuza ebibuuzo biringa bitaano bye ndaba nga omuntu bw'abiddamu aba atandise okutandika olugendo nekyayingiramu ng'atandise okuba nti akitegeere. Kisooka, lwaki oyagala okufumbirwa? Lwaki muyingidde mu courtship eno okwetekatekera obufumbo? Lwaki oyagala okufumbirwa? Ekyokubiri, lwaki ono Matayo, lwaki ono Rose gw'oyagala okufumbirwa oba gw'oyagala okuwasa? Kubanga eriyo abasajja abalala, eriyo n'abawala abalala. Lwaki olonze ono mu bawala bonna? Lwaki mu basajja bonna ono gw'oyagala okugenda naye? Ekyokusatu ekibuuzo ntera okubuuza abantu bano abali mu courtship, biki ebiri ku musajja w'ono gw'oyagala oba ku muwala w'ono gw'oyagala era gw'oyagala okufuula mukyala wo oba mwami wo? Biki by'omulabyeko by'otamwagalako oba ebitakusanyusa? Lwaki mbuuza ekibuuzo ekyo? Kiba kya bulabe nnyo okuyingira mu bufumbo n'omuntu nga tolina kibi ky'omumanyiiko. Kiba kitegeeza ono omuntu mumanyiddeeko ddala. Ekibuuzo ekyokuna, biki bye mutandika okuba nga mutandise okuteekateeka, mweteese mutya okuba nti nno mu courtship eno gye mulimu muyingira mu bufumbo? Biki bye muteeseteeseewo? Tera okubuuza ebibuuzo abaana abalenzi nti oyinawo akarumu konna oba akayumba konna k'oyita akako nga ddala wawaawo? Kubanga abamu bagenda okutandika okugamba nti baagala okuwasa nga bakyasula ne bamama baabwe, bakyasula ne bataata baabwe, bakyasuzibwa mu bufumbo. Tosobola kuwasa oba kufumbirwa nga bakyakusuza. Aa, olina okuba nga oyina awawo. So ntera okubabuuza, oyinawo awawo w'oyita nti wano wange, yadde ng'opangisaawo ennyumba eyo eriko oluggi onooluggala ne mubanga bwemuyingira ne mukyalawo onooba oggaddewo oluggi? Oyinayo ku mukeeka waakiri kwe muneebaka nga gwammwe? Oba kale bwe kuba nga si mukeeka nga mufaliso, nga munaasobola okwebaka ku mufaliso okwo mu nnyumba egy'otwala omwana muwala ono eri akasepiti, essowaani, akamba akanaawaata, ebintu ebitandikirwako? Sibuuza bingi, saagala bingi. Omwana omuwala weteeseteese otya ku bufumbo buno? Oyina akubuuliridde ku nsonga n'okumanya nti amaka bagakwata batya? So mbuuza ekibuuzo ekyo, weteeseteese otya? Naddala abasajja oluusi mbabuuza n'abaana abawala, oyinawo ku mulimu gw'okola oguleta ku nsimbi? Kubanga obufumbo buvunaanyizibwa. Okola ki gw'omuwala? Okola ki? Nga kye njagala okutegeeza nti onoosobola okuba nti nno onoogulayo ku minwe gy'amatooke oba emiwogo oba emimmonde n'ebeera nti yemmere gye munaalya oba munaatuula awo ne mulya kwagala nti nkwagala nange nkwagala kuva ku makya nkwagala nange nkwagala oli mulungi naawe oli mulungi bannange wakola akabiina nti ate gw'olina bannange emikono egy'amaanyi mujja kwetaaga okulya, mujja kwetaaga okunywa.
kisende zigenda kuvawa ekisembayo biki byosubira wesunga biki mu bufumbo buno biki byogamba nti kati bwe tunamala ne tulekerawo nolanga okubeera mukyala wange nsuubira kino nsuubira kino nsuubira kiri nsuubira okuba ngaoleta ice cream lunaku nga tulya keeke chokoleti nga tagugwawo mu nyumba yaffe era bannange ffe chipsi zezijja okubanga zetuli ekyenkya ekyeggulo anze enkoko ate njagala nnyo bisambi nga lunaku ndya bisambi nga n'omusajja naye ayogera ebibye njagala nkulabe nga lunaku ng'enviiri zitemagana ng'oseka busesi kyokka ng'ebbeere lyesunda bweriti ng'obigula akabinda mu nyumba kwegamba nga byosuubira olina okubaako n'ebintu byosuubira kati omala okumbulira ebintu ebyo tutaka okutegeera nti nno ye bino mu bufumbo bibeerayo binaasoboka waliwo juzi mukwano gwe nenjogera n'agamba mulala nenjogera naye nga yafunye obuzibu ne mukwano gwe mwami we n'angamba ha ekikozo kyewateranga okutubuuza our expectations expectations zange zaali so high kati munnange yakoze ekintu nga tekyabadde mu bintu bye nnali nsuubira nti asobola okukola kati mpula omutima gwange gwamenyese nnyo naye ng'ekyagumenye kubanga nnali nsuubira kirungi kyokka najja akolayo kino so expectations nazo nnungi okubanga tutandika okuzoogerako n'okumanya nsuubira ki eriyo abagamba nti bwoba oyingira mu bufumbo tobako ky'osuubira kyonna genda nga tosuubira kintu kyonna ate eri yagamba nti beera ng'osuubira birungi naye ate yasuubirayo n'ebibi ate eri yabagamba nti suubira bibi byokka genda ng'osuubira bibi omusajja ono agenda kukuba tagenda kugula mmere tagenda kubanga akomawo awaka kati buli lwakomawo osanyuke nnyo nti akomyewo mbadde simusuubira kudda naba naate aleese n'emmere mukama mulungi kubanga bw'omusuubira ogulubeere n'atagigula kijja kunyiiza kati ebibuuzo ebyo birungi byakumanya era ebibuuzo ebyo byebitambuze eddala lino ery'okubeera nga muli mu courtship nga mugenda mubiddamu mutandika okwetegeera ekintu kyentera okwogera nembuulira abaagalana mu kiseera kino abali mu courtship nti nga mukyali mu courtship mukyayina eddembe okukyusa n'ogamba jimmy newategedde kirabika saaga tugende maaso tufumbiriganu siwulira nga gwe muntu gwe njagala okubeera naawe oba sikikkiriza ntandise okukizirwa nti sikwagala nga bwe mbadde ndowooza oba ebintu byagala si byenjagala courtship talina kutegeeza nti olwokuba mbadde mu courtship mulina okumalira mu bufumbo era mu courtship abasinga bwe bajja gye ndi okubateekateeka okufumbiriganwa mbagamba yadde muzze tekitegeeza nti mulina kumalira ku mbaga musobola okukoma wano era courtship mwena njagala mbategeeze nti courtship kiseera kyakweteekateeka nakuzuula ono gwe njagala okubeera naye oba siiye era bw'aba siiye leka ate kumuvuma buvumi nakumukuba mugambe bugambi kinoza tukirekere wano mwawukane mu bulungi mwesonyiwe buli omu asibulemu n'emirembe omuntu agenda anoonye gw'anaabeera naye omulala courtship kiseera kyakwemanya nakutandika kubuulirira okuba nti mufuna mbazadde bababuulirire emikwano gibabuulirire abasuma bababuulirire musobole okukola ekyo ekigwanidde nga muyingidde mu bufumbo bwammwe courtship kiseera kirungi kubanga mutandika okwebuulira ebiriyo era ngamba nnyo abantu nti bw'obeera mu courtship muno naakunyiiza tokweka busungu bw'oba owoomerwa katogo ka bijanjaalo nampuuta genda mu owino okalye nga ne munnaakulaba kubanga omuntu ono mutandise okuba nti nno mugenda mu bufumbo era mu kiseera kino buli omu atandika okubuulira munne amazima n'okwebuulira ebintu ebikulu by'owulira ng'oyagala munnaakumanyeeko bw'oba mwana muwala olinayo omwana wafumbirwako bw'oba mwana wa bulenzi wagwako ku ddalu baakusobako mu kukomera okola biki munno mubuulire sente z'ofuna bwe wali wali omudeeti nga oyinza okubaga wali omugamba nti nfuna miliyoni bbiri kati mugambe yaa wano nayongerako ziro bbiri naye gyali mitwalo abiri mu courtship munno mubuulire amazima ategeere era mu courtship ntera okugamba abantu mugende mwekebeze endwadde nga siriimu siko sales okumanya nti omuntu ono ddala kino kye ŋŋenda namu naakisobola bw'aba alina obulwadde bwa siriimu tunaabeerawo bw'aba alina siko sales tunaakola tutya kale kiseera kyakumanya nakwebuulira mazima.